Amawulire ku 96.3 BT Fama gakusomerwa Joan Navubya. Nkwebaza gy'osobodde otuusaako engalo nze Joan Navubya. Abakulembeze ku disitulikiti ya Masaka kw'ossa ab'ekibuga Masaka bawandiikidde Paalamenti ku kakiiko k'ensonga za gavumenti ez'ebitundu okuvaayo okutawulula ensonga ku bintu bya disitulikiti n'ekibuga okubiwa bannannyini by'abatuufu abagenda okubiddukanya. Gamba ng'ebitebe ne yafeesi mwe bawerereza abasite byali bya disitulikiti nga bakolera mu kutya nti bandifa obutulwayo akadde konna. Bano bakulembeddwa mu mmeeya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja mu maaso g'akakiiko ka Paalamenti olwaleero. Peter Senkungu muwandiisi w'ebyemirimu ku disitulikiti ya Masaka aliko byayogedde. Toyinza kusindika ttiimu kukola mirimu gya kanso. Omaze okusindika ttiimu nga kyogenda ogikozesa kutuwabula n'otuwa wiikisi 2 n'omala omwaka nga toddanga ekyo n'otakikola Masaka yokka. Oyo minisita ki? Ffe we are ready afulumye ekintu kyekifu kubanga nekye tuzzaako tukimanyi. Tumaze n'okupreparing empapula zaffe tujja mutwala mu kooti. Yayisa guidelines wano nga site zitandika. Eno issue ya government kutuwa sente ne tuzimba ebitebe kubanga gwe bw'oba watandikawo site ng'otegedde nti ekitebe kya district kiri mu site eyo kati olwaleero gisuubira ekolerawa. Kakati ebyo byonna bye babituleetera naffe twagala okuweereza abantu baffe nga tuli mu district gye tuweerereza tekinyuma. Okuweereza abantu oli mu site boweereza bali mu district tekitunyumira. Minisita wa Science ne Technology Dr. Monica Musenero agambye gattiro lya Uganda ery'ebidduka erya Chira Motors lyakutandika okufulumya motoka kika kya basi omwezi gwa 11 mu mwaka guno ezitambulira ku masannyalaze. Bino abitegeezezza ababaka ku kakiiko k'obuyiiya Technology ne Science aka Parliament. Dr. Musenero agambye gattiro lya Chira Motors lyakusobola okufulumya basi 20 buli lunaku. Abasibe 7 ku abo 12 abavunaanibwa egy'obutujju ku byekuusa ku ttemu lye yali DPC wa Buyende Mohamed Kirumira bategeezezza embuga nti bakkiriza okuteesa n'oludda oluwaabi bakkiriza emisango n'ebibonerezo bikendeere wansi w'enkola emanyiddwa nga plea bargaining. Bano kuliko Jamila Muwonge, Ibrahim Kavuma, Othman Mugoya, Lotu Chimuli, Juma Swabalu, Sechiti, Daniel Kaya ne Ismail Sewanyana nga balabiseeko maaso g'omulamuzi wa kkooti enkulu etabirowooza Sejjanna Gomola Saala Okalanyi. Pulida waabwe Geoffrey Tulyamusiima ategeezezza kkooti ku kusaba kw'abasibe eri omulamuzi okusisinkana yafeesi ya Ssaabawaabi okusobola okumaliriza enteekateeka eno. Omusango gwongezeddwayo okutuusa nga 13 omwezi ogw'omwenda. Kati bannamateeka ku kakiiko akalondoola enkola y'emirimu gy'ebitongole bya gavumenti akakosasi batabuddwa bwe bakitegedde nti ekitongole ky'ebyobulimi ekya NADS kyasaasaanya bilioni 21 okusaawa obusaayi ekibira okusaako ekkolero lya sukaali erya Atiak Sugar Factory. Akakiiko akakubirizibwa Mbaka Joel Ssennyonyi kabadde katunuulira alipoota ya ssababazi w'ebitabo bya gavumenti ku kitongole kinene ekya NADS eraze nti NADS yasaasaanya bilioni 15 okusaawa ekitundu ky'ekibira ettaka eriwezaako yeka 31 n'obutundutundu 159 mu Amulu kw'ossa ettaka eddala lye baasaawa wansi w'enteekateeka eno erya Lamu ku bilioni 6 bwegabadde ag'essaawa eno oliko BT FM. Ago ge gabadde amawulire ku 96.3 BT Fama.